ndi bulungi ndi mulamu wadde embeera gye tulimu nammwe mugiraba yazi mask naye eddoboozi yange teriyinza vaayo bulungi kyenva nzisizaamu katono nsobole okunnyonnyola bulungi abantu bategeere kyembagamba. Dr. Gwani amanya gayenze Dr. Serumaga John Vianney agantuumibwa then aga brand aga social media bampita Dr. Smiles UG. Kulaba ne celeb nakulaba ne Peter Mazi wange ne Peter Mazi abeera waawo yankubira mukyala we yankubira nze nga simanyi nti ne Peter Miles yajja mukyala nangamba I want to see the dentist wiki najja mba ndi awo ng'ayingiddewo n'omunene yagivuga okuba entebe Dr. Smiles omumanyi yagivuga okuba entebe. I've been trying to push you know in this era that we are in oyina okupushinga kubanga the more you reach out abantu abasinga baliyo tebalina information ku mannyo tebalina kye bamanyi naye nga balina ensimbi ezisobola okubigonjoola okitegeera so kati awo kyenvanze si ngezezaako nnyo okgenda ku TV ezimu naye ne bakuzunza ne bakuzeeno ne bakwetoolooza naye nga nze nkimanyi pawa eri wano ku social media. My question is amannya agalimu ebituli agazimbira ssente mmeka? Simanyi kyategeeza simanyi ategeeza muntu kujja kubanga ajjamu nnyo amannyo oba kubeera nga ye buli linnyo agenda bugenze bwa musawo n'alijjamu naye nja kibeesinga ku muntu ng'alwadde amannyo ge buli ssaawa nga gavaamu gokka nga tagenze na wa musawo akeera bukezi ku makya n'awulira erinnyo mu kamwa. Kati tuddayo ku kiri kye nakugambye nti omuntu buli lw'otasenya ebiseera ebisinga ng'ogenda okwebaka emmere neesula ku mannyo. Emmere buli weesula ku mannyo bacteria zino zo zibeera zifiiringa ku ki emmere eno mazizaala acid n'ekirala calcium bamusaakinga okuva mu malusu gaffe ag'omukamwa n'ayingira mu mmere eno ensigadde ku ki ku linnyo emmere eyo neeguma necreatinga ekyo ekintu kye bayita calculus. Kati the further the accumulation ey'ekyo ekintu kireetera ekibuna okutuukira ddala nekiviira ddala ku linnyo erinnyo ne lisigala mu bbanga nga lisigadde just mu ggumba. Kati akole ki? Kati ekivaamu erinnyo we linyeenya nga livaamu toliwulira nadde wulira oluusi oyinza n'okuba olya ekyo ekizibu bakadde be balina okifuna. Abantu abakadde be basinga okifuna kubanga be ebibuno byabwe biba bitendewaliddwa nnyo olw'ebbanga eddene. Omuvubuka tolina kifuna tolina kubeera ng'okifuna ng'oli mu kulya ate erinnya ne livaamu tolina kifuna. So amagezi ge muwa balina kujja wa musawo ne muwa oral hygiene instructions ne muwa engeri gy'okuumamu amannyo go nga mayonjo. Nange mwennyini nensooka nengooza naddayo nga gateredde ne muwa ne mouthwash etereeza ebibuno nabeera fine. Alright, Helen Nalubega yabuuza how can one avoid halitosis? Halitosis kitegeeza ki ye? Halitosis ono simanyi musawo kitegeeza bad breath oba mal odor. Halitosis. Halitosis kitegeeza kubeera muntu nga kawowo akava mu kamwa ako si kalungi. Halitosis. Omuntu akyewala atya? Oral hygiene kyekisookebwako okusenya amannyo ng'omaze okulya. Naddala ng'ogenda okwebaka ng'omaze okulya sapa n'osooka n'okola ki? N'osenya. Ekirala ebintu bye tulya. Ebintu ebimu bw'obirya bireetera omuntu okubeera n'akawowo akabi mu kamwa. Bintu nga ki? Nga galiki omumanyi? Aleetera akawowo akabi mu kamwa. Emize abantu gye balina ng'okunywa sigala, okugaaya amayirungi, okugaaya taaba, ebyo byonna bireetera omuntu okola ki? Okubeera ng'alina akawowo akabi akava mu kamwa. Then ekirala ekisembayo abantu abamu babeera n'endwadde endwadde z'amawuggwe, endwadde z'ekibumba, endwadde z'ensigo, diabetes, sukaali. Ezo endwadde ebiseera ebisinga zireeta omuntu okubeera ng'alina akawowo kamu n'akamu. Ye omuntu agamba nti musawo nze nkeera ku makya n'ensenya buli kimu n'enkuuta amannyo n'enkola buli kimu naye ng'akamwa kakoze eki? Kagaanye. So omuntu bw'atyo kye tumukolera tusooka ne tujjanjaba kiri kyalina ekiwona. Bwe kimala okuwona kiri kivaawo kiringa sintomu yakiri era ekiri oluvaawo
I feel pain eating both cold and hotness. Hot things. Awulira obulumi. But sometimes when they do feeling yeyo we batefunye bulungi marginal seal kwe kubanga wekutaddemu ka cement kano ku sides kuno konna kasirinze bulungi tewali mmere wesobola kukola ki kuyita naye sometimes abamu marginal seal basikola ki sinungi kati buli bwobeera ng'oli awudde buli bweyongera okulya emmere yeekwekaawo mu makati ga cement n'erinnya buli mmere eyo bwecollectinga bacteria zifuna entry point okuddamu okukola ki okutawaanya erinnyo lyo okitegeera neziyingira nezigenda wansi wa feeling gye bateekamu wansi waazo tuziyita recurrent caries wansi waki wa cement gwe bateekamu kati wezigenda wansi wa cement zo nga zeeyongerayo paka muki mu mutima gw'erinnyo mu luzungu gye tuyita pulp ekivaamu ng'otandika owulira pain. So that is I think the reason why she's feeling pain. The solution to it is doing a root canal. A root canal treatment. Njikola sir. Maybe Edith abuuza, hey doctor, lost almost all my teeth of upper dentures. Was it a dentures? Upper dentures. Upper denture kitegeeza ki omuntu atakimanyi? Kati denture ge mannya ag'okwambala. Gegana amanyo ebiseera ebisinga tugawanya abakadde ag'okwambala kuba abasinga manyo g'abasinga baba bagaluzinga gonna so kati dentures gega amanya ag'okwambala ati omuntu waba ayagala kintu kiri permanent kyetumukolera tukola kyetuyita dental implants ge mannyo naye nga tugateekera ddala direct na mugumba ng'amannyo go bwe gaali kisoboka tugateera ddala mu ggumba bwe tugateekamu ge gabeera supporting structures zagana amalala ge tugenda okuteekamu tetuteekamu buli linnyo lyavaamu tutugenda teekamu kati ye nga we gali aga waggulu tuteekamu implants tuyinza okuteekamu implants nya emu wano n'eddala emu wano then kati bwe tumala oziteekamu ezo zennyini ze ziba zigenda okubeera support yagana amalala ge tugenda okukola ki okuteekamu. So kisoboka. And what causes it? Gum recession abantu nga bano ba doctor nga babuuza ebintu bya anti munayi abantu bamanye ebintu it is a land world now abantu banoonyereza it is a land world era obanga oli mufere baba ikugudde mudda gum recession kyekiri kyembadde njogerako okubeera nga ebibuno bigwirira ebintu bibiri ebikozinga gum recession. First of all, the technique of brushing. Sisi wano na modo kulaga abantu ngeri gye basenyamu naye omuntu tosaanye kusenya mannyo back and forth horizontally ngodde eno nodde eno straight si kirungi n'okusenya ngoza waggulu ne wansi si kirungi ebyo ebintu bikola ki bikozinga gum recession. Olina kusenya in a circular motion ate n'engeri gy'okola gy'oteeka akasenya ku linnyo ematalinnya akasenya kano okatwistinga ku angle 45 n'okateeka ku gingival margin okitegeera lino weribanga lyerinnya akasenya okebasaako bwoti nekabanga akali twisted okitegeera n'ogenda ng'okola circular motion. Kakati doctor onafunayo ekintu netukola practical anti ebadde mugamba nti engeri gyebadde sizye na modo kiba kizibu okukibalaga obulungi naye next time ensenya n'akasenya k'okozesa abantu abamu bakozesa obusenya nga bulina bristles nga ziri very hard. Bristles bwe buno obubrush obubeera ku kasenya bunene bwe bubeera obugumu ennyo buba bugenda ku hatinga ebibuno bibeere ng'ebikola ki ebigwera so n'akasenya k'okozesa olina ofuna akasenya nkali soft naye ate si soft nnyo kuba tewekaba soft nnyo tekagenda kujja mmere ku mannyo so ofuna akasenya tekali very hard tekali very soft okitegeera ng'obuli recommended Colgate bakola obusenya Oral-B bakola obusenya obuli recommended oba n'okufuna electric toothbrush. Okay. Mpima Favored agamba I want to send my son to you. Where can I find you? Right now where you can find me in Bukoto at Chirago Complex. We are on 2nd floor.
room 223 Pasha Dental Surgery. Enamba yange eri 0775 98 72 26 ya MTN. Ya Airtel eri 0702 50 30 96. Oyagala kundaba personally because I'm at a clinic, and I'm also going to, now in this COVID time I've started what we call mobile dentistry, where onzija gy'obeera yonna nze nenkukolerako eyo nengonjola ekizibu kyekyo. Muganda wange Lilian yabuuza amannya agaagerekera mugatereeza ne gaddawo bulungi. Lilian yabuuza nga gaagerekera kugerekera kubeera kutya ati? Okugerekera kwe kubeera nga olinamu amannyo gaagamu naye nga tegali mu layini, nga amannyo gano gali straight bwe gati naye nga liri bwe liti yavaamu. Ekitera okuleeta ekimu ku early extraction nga yakuula mangu, either yakuula mangu oba nga yakuula late. Ate waba teyakuula sigega agamera abiri era aba yakuula kuba kati agaba gavuddewa. Kitegeera kati omuntu eyagerekera amannyo oba abantu abamu babeera nga naturally jaw zaabwe ntono ng'olubwalwe lutono, tetusobola ku accommodating amannyo gonna gakola ki gagenda kujja. Okitegeera kyekigaleetera abantu amannyo amamu okukola ki okugerekera. Kyetubakolera abantu bwe bato tubakolera kye bayita orthodontic treatment. Orthodontic treatment abantu abasinga mu Uganda bamanyi braces. Braces. Obuwaya obwo tubuteeka ku mannyo ne bugasika ne gatereera ne gadda mu layini. Omuntu waba nga alina olubalwe nga lutini nga tetusobola gatereeza na buwaya obwo nakaspace akatini kaalina, sometimes tujjamu kaamannyo creating a space then tugatereeza ne gadda mu layini. Lilian kisoboka. Sandro abuuza Doctor atubuulire price yabyo because I want to support him naye alabika wa bei. Dr. Smiles oli wa bei? Nedda bannange nze siri wa bei, buli muntu mutreatinga nga bwazze. Akitegeera ate n'ekirala nakyogerako ne luli nga nkola ku bamuwunya bano abaana bwe baavuma nti bawunya naye tuli basawo ab'end of the day. Nze kinsanyusa nnyo okujja omulwadde ne mukolako, tekinsanyusa omulwadde najja ne mugoba. So first of all tunula embeera gye tulimu si nnungi. Abantu tebakyakola bagenda lockinga down kyetusuubira kuba covid atabuse. Otegeera bayinza okuddamu ne bakola ki ne balockinga down. So kati tuba tulina okukola ki okukwata. So tuli wa bei nnyo? Siri wa bei, ndi wa bei yo gy'olina. Nze making sure I try to do something ekijja mu sente z'olina. Alright. Geoffrey abuuza so far I have removed the 3 teeth and I still have 2 more ez'okujjamu. Akola atya? Oyo njagala mulabeko ndabe reason waki alina okugajjamu. Kuba omuntu tolina kubeera ng'ojjamu bujjamanyi. Olaba n'omuntu n'oba n'erinnya eddwadde tulijjanjaba n'olisigaza. Jose abuuza nakozesa akasenya akatali kange by mistake. My mouth is sour for a long time. What can I do? Akamwake tumufunirayo ka mouthwash. Omufunirayo ka mouthwash n'akozesa akokko. Kamwane ka becoming fresh. My sister Helen Nalubega. My sister is 6 years now, but amannyo ge mafu gasiriira. And even at the beginning gali gasiriira. What can I do to help out? Amannyo gasiriira naye mwana muto myaka 6 ate gali gasiriira. Abaana abato kiva ku keya y'abaki y'abazadde n'ebintu bye bali. Ajjukira omwana wabeera omuto baba woomerwa nnyo obintu obuwoomerwa ye mwennyini ne syrups zino. Abaana abamu balwala nga bato ne baba nnyo zi syrups. Syrups ezo zibeera bizibu ebiwoomerera bingi biba bijja kuwona. Kati alina kukola ati aleeta omwana tumulabe kye tumusobola omukolera. Shan agamba kiva ku kyamannyo okweyawula ne gava mu space ate atali ekitaaliwo before actually nandyagadde to visit him. Amannyo ne gava mu space. Ebiseera ebizimu abantu abamu bakuula amannyo ne bakuyeetinga space.
mukamwa kaabwe. Kati jjukira bw'obanga amannyo gonna agaali galina okumera gamera n'ojjamu lino limu over time bwe wobeera ng'ogaaya amannyo gano agasigaddemu gadriftinga lino lyekuba eno n'eno ne lyekuba eno ngawe yokuyetingawo amabanga bagakuula nga yalijjamu nga bino by'omuntu agamba n'agenda n'afuna omusawo n'agamba erinnyo lijjeni bw'alekawo eddibu amannyo gatandika drifting okugezaako closing eyo space naye bwe gadriftinga gava gye galina okubeera ne galekayo space alina kukola ati ajja nenkyekennenya nendaba engeri gye tusobola kigonjola. Okay. Helen abuuza how to whiten someone's teeth. How to naturally oba professionally. Simani. Because abantu abasinga bamanyi ebyabwe ebyokugenda ewaka ne baga whiteninga. Abantu abasinga balina kye bayita baking soda. Akozesa baking soda n'aga whiteningira ewaka. Naye baking soda alimu percentages za hydrogen peroxide ziri very high, ziri not controlled. Okay. Olumala omukozesa amannyo gaba gayenda beera very sensitive gakumaleko emirembe. Naye waneeno fem clinic we use whitening kits eziri professional ezirimu levels za hydrogen peroxide nga ziri very convenient ku mannyo go. Ate era ne tukuwa ne after care products ebintu by'oba ogenda okozesa nga tumaze oga whiteninga kuba amannyo tugeerusa ng'omukazi bwe yeerusa tuga bleachinga negabeera me notabeera na effect naye era nga bw'omanya ekintu ekiri bleached era kiba kirina okuddayo muki nomukala yakyo. So bw'oga whiteninga olina okuddamu era n'oga whiteninga bupya after some time, after like 1 year. Come back and be whitened them again. I want my tooth to be pure white. What can I use? Oyagala kiri permanent paka we can do veneers. Okay. Netuziteeka olabuuza ebinnyo mu baana abato bye biki era biva ku ki? How can they be treated? Ebinnyo mu baana abato ebinnyo bye bikyali ebinnyo mu lufuutifuuti tujja ziyita canine grooves. Omanyi omwana omuto edda bwe yabeera nga akula omwana waabeera omuto buli kyakwata akola ki ateeka mu kamwa buli kyakwata akola ki ateeka mu kamwa. Kati omwana buli bwabeera nga buli kyakwata ateeka mu kamwa ebiseera ebisinga bafuna diarrhea n'ekirala ne bafuna ebibuno byabyo bino amannyo bwe galina okumera ne bitandika okuzimba saabantu bakiyitanga biki binnyo. Kati bwe babiyitanga ebinnyo nga batwala abantu ewaabwe bahabo ne bakozesa empagi ze banyisa emmuliro ne babakuuta ebinnyo naye nga baba tebamanyi nti bali mu kuaffectinga gali amannyo amato agatannamera. Kitegeera. So omuntu yenna agamba nti omwana alina ebinnyo kyetukola tusooka ne omwana mujjanjabe buli kimu kikole ki mujjanjabe bino diarrhea bw'alina zino endwadde eza bulijjo z'aba alina then ekyokuzimba kyebibuno era tukuwa eddagala lyosiiga busiizi kuki ku bibuno bino ebizimbye n'aterera abeera fine instead of okutwala omwana ne bamuteekako trauma olwoluusi amannyo agamu tegamera baba bagase. Okay. Cells ezikola amannyo baba bazise. Shira flower abuuza nina baby wange naye yazimba ebibuno. Kati era kyekyo kyenyini kyembadde njogeraku. Zibeera canine grooves ziba ku infections omuntu omwana zafuna olw'ebintu byakola ki bintu byala ebintu byankwatamu n'ateeka mu kamwa. Okitegeera ajje atutuukirire tujja mufunira ekyokola. Okay. Nandawula Latifa abuuza how to overcome black spots. Black spots kangambe omuntu oyinza okubeera ng'olina ka black spot either ku lulimi oba ng'olina ka black spot either ku mumwa oba ng'olina ka black spot ku kibuno. But I think those are normal occurring things. Tekirina kotiisa. Tekirina kuba kati waliwo omuntu gwe bazadde ng'alina ebbala. Wali olabyewo omuntu ng'agamba nzala nina ebbala naye linnuma maybe ng'ayagala kijjawo. Awo aba alina kutuukira cosmetic someone who does things cosmetically n'akitereeza n'akijjawo. But I wouldn't want anyone okireka tiwetekako pressure mpozi nga kikuaffectinga nnyo
nojja ne tukitereeza cosmetically. Okay, nampijja Safina abuuza doctor your contact kubanzi eryange yakujjamu naawe 1 year nga linnuma naye ntya okugenda mu malwaliro. Enamba eri 0775 98 7226 eya MTN, eya Airtel 0702 50 30 96. Zonna kwe ziri ku WhatsApp. Okay, dentist have almost 5 teeth naye nsobola okuzzaamu agasembayo kuba nabo nagakula. Tusobola bulungi nnyo. Tusobola bulungi. Okay. Helen, kiki ekiviirako akamwa okuba ne bad smell? Ndowooza wakizeemu. Kiviirako tebayita halitosis eri oba mal odor. Okay. Oba bad odor. Ono abuuza Smell Uganda baby abuuza nyinza kukozesa ki okuwonya amannyo agaluma? Either welibanga obulumi si bw'amaanyi tulisementinga n'olisigaza. Bwe libanga obulumi bungi nnyo tulikola root canal ne tumala ne tuliteekako akasaanikira waggulu kye tuyita crown n'olisigaza nga liri very fine. Okay. Mary Nabulima abuuza every year nzijjamu erinnyo nga lirimu ekituli ate sikyalya sweet lwaki gannuma buli mwaka ajjamu erinnya eririmu ekituli ajje tugeekenneenye tujja mubuulira kwe kiva era ekyo kwe kiva tukigonjoola tajja kuddamu tajja amannya ag'ebituli. Okay, dokita kiva ku kyamannyo okunywa ekintu ekinyogoga n'owulira nga gasanyaladde ekyo nsuubira nakyogedde okasanyalala kw'amannyo. Oluusi okusanyala kuyinza n'okuva ku muntu okubeera nga alina erinnyo nga lirimu ekituli. Kuba erinnyo liba lirimu ekituli kiba kitegeeza part of the tooth which is sensitive is exposed, which is the dentine. Ekikuta ky'erinnyo ekiddako ekiri very sensitive ku binnyogogo oba ebyokya kiyinza okuba nkiri exposed nate kiba kirina okukola ki okuguma. Rehema Namagemba abuuza nina omwana wange gaamu ye yazimba alina emyaka 13 osobola ogitereeza with no side effects? Ajje tumwekenneenye tulabe kye tusobola okukola. Manya ebintu ebimu tosobola kimanya nga tozirabyeko. So gaamu yazimba ki ekireetera gaamu okuzimba? Nga bwe mugambye abantu kye bayita ebinnyo kisoboka okuba nga is the case oba sometimes overgrowth ya gaamu bakuba abalwadde betuteekamu braces baneeno omulwadde azimba ebibuno nebikula nnyo okitegeera sometimes nga weetaaga obikendeezaako ku size obitriminga n'omuwa eddagala ne bihiiringa. Janati abuuza Janati Ukanda abuuza musawo lwaki gwe nsenyesa Colgate nsesema? Kati mba njagala gye bulungi ampe history bulungi. But some people are allergic to some things. Okubanga allergy emuleetera okusesema. So I need to alina okujja n'atubuulira buli kimu nga bwe kyatandika nga bwe ebbanga kimaze ebbanga ki bw'akozesa eddagala kibaawo okitegeera oba just ku Colgate netumuwulaba engeri gye tumukwasaganyaamu. Juliana Berry abuuza amannyo gannuma ate gamenyeka kati n'okulya kizibu nkoze ntya dokita? Ajje tujja gatereeza tujja gasementinga agamenyeka tujja gazimba tugazeewo. Agamenyeka mugazimba okuki okuwunya akamwa ekirala nnyinza ntya okukuuma amannyo gange nga meeru amannyo okufuuka agayero? Ekyo kiva ku nsenyambi. Abantu abasinga okimanyi tebasenya amannyo g'emabega galiwo agamaga gena agamanya agasembayo tebagasenya akwata akasenya nakola naye jjukira gana amanya agasembayo gegali emmere gegagala emmere. So emmere ebeera kulinga nnyingi buli weerwako ng'ekola kiri kye nagambye neeguma bw'eguma ekyo kikayukirwa sifasobola kiba kiwunya bubi kireetera omuntu owunya akamwa okitegeera kireetera gamuzi okuguliidinga kye bayita kaboole okitegeera kati ebyo ebintu byonna byo bigatta awamu. That's the reason why era byetaaga okujja amannyo ne tugooza ajja kubeera aterera. Okay. Abiba abuuza how much is teeth scaling?
mitwalo 10 mitwalo 10 scaling ate twekugoza twekwoza anti ebikaisirasi byenabadde nkwogerako biringanga bigirijimba bibanga bigirijimba babyennyanja kyovola tugiyita scaling obanga ajjako scales obanga ajjako scales ez'ekyennyanja mukikolera 10 ekyo emitwalo 10 buno obunyama bw'omumannyo wakati bufuuse reedi nkole ntya obuwonya wetaaga amannyo okugozaako bw'omumannyo bufuuse reedi ajja netugoza then nemuwa kamaufuwash nekabutereeza nekutereera nebuwona oba kitegeeza bulwadde 3060 awo mbeera nina emyaka emeka alina 3060 alina amannya 36 aba n'emyaka emeka awo obate 3060 an adult person needs to have 32 teeth so kati eriyo wa 36 oba naye nga the abnormalities zibaayo omuntu nabeera nga ye alina amannyo mangi kuga bulijjo kisoboka zibaayo oba nga alina agasigalamu nga tagajjeemu nga primary teeth. Juliet abuuza Dr. Nsenya amannyo naye geeyongera kulwala bagakuddemu ne gasigaddemu era malwadde nkole ntya? Alina amannyo gakola ki? Akuula Nsenya amannyo naye geeyongera okulwala bagakuddemu n'agasigaddemu malwadde. Ajje ng'ekenneenye tulabe engeri gye tugatereezaamu. Agakudde ekimala agalimu nago malwadde. Ajje tugaddaabirize. Kugendamu ebinnya ate ebitya ndowooza era ategeeza bituli kyekireetera ebituli mmere gye tuleka kumanya buli weerwako bacteria zo zikola ki nga ziri buli we zirya zizaala acid natandika okwonoona erinnya eri kati bwe kituuka ku biwoomerera kibeera fasta kuba bazaala acid mungi. Joshua abuuza amannya agalimu ebituli bagajjanjabira ssente mmeka? Zibeera emitwalo 6 okusementinga erinnya ogasementinga mitwalo 6. Joshua mitwalo 6. Waliwo eddagala erisobola libasobola okukuba n'omala emyaka nga 15 obanga mbwe yakiwulirako saafuna bukakafu teyafuna bukakafu. Ani abuuza? Kanyike Jamiru yabuuzizza. Ekyo sijja kulimba nze kyemmanyi nti omuntu oweena ekizibu kyamannyo jangu bakigonjoole obeere fine. Nabira Dr. nina amannyo agavunda njagala kujjamu teekamu amalala ayagala ndowooza ayagala teekamu malala kisoboka bulungi nnyo. Kisoboka bulungi. Amannya agamabangabanga mugatereeza tusobola bulungi nnyo. Kiri kyekyunagayo kye tuyita orthodontic treatment. Tugateekako braces ne tugatereeza mu line. Amannyo gaguba sige gaga yero gapooza gaba gapooza scaling and polishing. Nze neetaaga seeti y'amannyo nsobola okugaliisa ebikaluba like sugar cane kuba gano gonna malwadde sokka siwunya kamwa ate ensenya 3 times a day. Akasente kubanga bw'abanga alina amannyo mangi nga gaavaamu tuba tulina okukolamuko ku zi implant ezo zi dental implant nate ezo dental implants zakabeeyi so asobola oteekamu aba asobola oteekamu musobola okikola. Safina abuuza Naabire Safina how is everyone with maaso amannyo agavaamu omusaayi nyinza ompa amagezi ki dokita? Amannyo gavaamu omusaayi geetaaga kwoza otumala okugooza nga nkuwa eddagala erijjanjaba ebibuno kubanga obukyafu bwalwaza ebibuno ne birwala kyebiva bireeta omusaayi. Ebibuuzo bibino bigenda biggwawo. How much to wash my teeth? 100,000. Mitwalo 10. Rahma Abubakar bambi abuuza ti omusawo yamukuula erinnyo nerikutukako ekitundu ekitegeera erikutukako ekitundu kati nyinza kukola ntya musawo? Oli yamukuula erinnyo ate nerimenyeka. Ajja netujjamu ekitundu ekyasigalamu
kyekimuluma buli basigalamu ekitundu kiba kijja mu lulimi lwe luliko obuzibu nakubulidde ebizibu ebivaako okuwunya akamwa. Sometimes omuntu abeera n'endwadde z'endala oba sometimes abeera nga mulwadde ng'alina eddagala lyamira. Omanyi waliwo abalwadde naddala abalwadde ba kansa oba bakookolo balina eddagala lye babawa naye ng'eddagala eryo lireetera akamwa okubeera nga kakalu tekalimu wadde eddusu. Kitegeera abantu bwe bati babeera nnyo okubeera nga tweyanza nnyo kati va ku medication gy'aliko era olugivaako naddayo